Olutalo luno lubadde kasangati mu lukiiko lw'ekyalo olutuuziddwa nga bagala ssentebe wa LCA3 Tony Kiyimba Ssempeebwa abayamba okubasalirawo okukyokolera omusumba Bwire gwe balumiriza okusaddaakira omuwala mu kkanisa ye bwe yali atwaliddwayo okumusabira. Mukyala we yali asikapaani, mukyala omuddugavu omutono. Ye kennyini yali apoota, obwannabbi bwali tebunaba kujja oba kiki? Yajja ewange waliwo omupangisa wange omukyala yali mufumbo ng'alina bbaawe. Najja n'amwagala n'amuzaalamu n'omwana. Nagenda okulaba mutabani wange nga gy'aŋŋamba nti omukyala pasita yamututte n'atwalirako n'abaana. Nze ne bazzukulu bange simanyi gye bali. Yo si pasita Muferi. Era tumukoye ku kyalo. Ssempeebwa asoose kwogera n'abatuuze n'abalambulira etteeka ku ky'okugoba omuntu ku kyalo ekiraze ng'ebyokugoba omusumba ababivuddeko. Nina abantu besobola okugoba kati nga osi abasirikale bakozi ba gavumenti. Abomusoga sibaagala nakuba babaako bavunaanyizibwako naye gwe ate gwe mukama wange era nziza wano mukama wange okoze eki opise. Bwe wayisa akaseera akulira ebyokwerinda ku kitundu kino Medi Ssemugenyi n'asaba abayambi ba Nabbi Bwire n'abagoberezi be okuwaayo empapula ezibakkiriza okukola ekkanisa mu kitundu kyabwe wakati mu beetabye mu lukiiko okubabuuza ebibuuzo ku by'omwana eyasalibwamu olulimi ku kkanisa eno. Twagala atulage ebintu bitambula bitya tumanye ki ekiri mundaawe. Wawulirako emiranga nti omuntu afudde oba tewawulira ebyo byali bya Mungu kutu then waliwo question mark. Awo wetuba tukuyire kkubo nti agende oba abeewo. Omu ku bagoberezi b'ekkanisa ategerekezeeko eri akabagambe asitusa okusomera abakulembeze ne bannakyalo ebyawandiikibwa mu Bayibuli ekintu ekibanyiizizza olwo omukyalo ow'olubuto Janet Nansubuga n'abaka ekiti n'akimukuba ku mutwe. Kabagambe mu kwagala okuddiza Nansubuga amukubye ekiti abatuuze ababadde baswakidde edda bamwambalidde okukkakkana nga bakubye abagoberezi bonna gakonde n'ensambagere. Abatuuze bakutte emiggo ate abagoberezi ba Bwire ne banoonya ejjambi ya bubefuke wabula Ssempeebwa n'abakomako obutatwalira mateeka mu ngalo mu maaso ge. Wano abatuuze basazeewo okulumba omuzigo gwa Bwire gwe yali apangisa ku kitundu kino bagumenye bakasuka ebintu wabweru nga wakati mu kwefulukuta we bagwiridde kaveera akalimu embugo nga bagenze okuzitaganjula nga ziriko omusaayi ekyongedde okutaamula abantu bano ne bakakasanga Bwire bw'asaddaaka abantu. Bano bakidde kanisa y'omusumba ono gy'abadde yazimbisa ebiti n'amabaati ne bagimenyaamenya okutuusa yonna bwesse ku ttaka. Bagadde okumenya ennyumba ya Bwire omulundi ogwokubiri okutuusa Ssempeebwa bw'akubidde poliisi y'e Matugga esitukiddemu n'etuuka mu kifo kino okutaasa embeera. Tufune abantu baabwe basobole ebintu bino okubikola ki okubijjamu obujuzi bwonna bwe tubadde twagala ku musango twabukunganyiza. Joseph Makumbi yakusakidde eggulire lino ku Rabukedde TV1.